mubuguta na nibitalini musonga Muggulu Tebawasa era tebafumbirwa kakati waliwe wafa msaji omu farisayo nabasedukayo abadde njikirize enkyamu anti obawulira balese ekizingulukusa ewafa liyo msaji omu yawasa mukyala we naye nga abaganda bemukaaga kale nno katonota nao mwami nafuna makazi wanafa muganda we najja natwala omukyalo we namuwasa babeseewo famire oyo naye nafa bwe batyo bagenda bafa okutuuka bonna omukaaga lwe baggwawo kakati mu kuzuukira ssebo Yesu omukyalo n'alibawaani woono nnamba emu eyamusookerako oba woono nnamba musanvu eyasembayo Yesu naga nti kati wulira tuli ku bintu bya valiyo bya kubikkulirwa twogera bintu ebimatalinga mu bulamu olowooza bufumbo Muggulu teri kuwasa na kufumbirwa Muggulu teri bufumbo teri mbaga embaga eri Muggulu eriemu yokka Yesu yekawasa ekkanisa yemugolewe mwena kati mukubenga lobe nazisabi mwampulidde konga nsaba kati olwaleero mbagambidde ono mu linnya lya Yesu mwegendereze enjigiriza enkyamu ez'abasumba bw'owuliranga wano nga twogeddeyo ekintu n'owulira nga weesittadde tambula mpola mpola nga n'emikono ogiweseeko mpola mpola ojja obuze bishopu nawulidde mugamba naye ekintu ekyo mwakiggyeewa bw'atakunnyonnyola bulungi n'akuza mu kizimbulukusa kyaba kyabafalisaayo n'abaki ng'ojja waggulu eri ng'okati kandaba omukulu ng'ojja nange bw'oli mbuuza nze nja kubuuza kuzani yakisomesezza nja kumusimba wano yenenye ebibibye kubanga Pawulo yatugamba nti mungoberere nga nange bwe ngoberera Kristo tetumala gasomesa bye twagala ekkanisa eno erika amaanyi gaayo buli kkanisa erina pawa yaayo